Na ye chibi nyo okubanti media tujifude chintuwe chila tujifude yoku rani intalo. Chiruma nyo okubanti abantu abasinga badide media ori presenter. Na wera ku TV oloza ya jajawe natanko vuma presenter omulala. TV namba, TV nga nene namba gagadde. Nebera jebadde, netandiko okulwanyisa omuntu omu. Newebuza TV ye ina problem ku muntu abakozi bayo beba ina obuzibu ku muntu waluche sitegera. TV ye ina obuzibu ku muntu abakozi beba ina obuzibu ku muntu TV namba. Namba neyegatta yonna erwanyisa omuntu omu. Sikitegeera. You know, chibuzabuza. Aba yabakola ki? Mukyogere nse kitegeere. It is the final channel B in the Nonga bulijjo tukuwa updates ezenjawulo okusinziira ku ki ekiba kitambudde mu ggwanga. Leero nakuza omwezi 23 tuli mwezi gwa kuna 2022 leero mazaalibwa gwa mukulu General Muhoozi Kainerugaba era gabaddeyo ekkololo ndowooza mugalabye bulungi nnyo. Naye olunaku olwaleero katandikire wano ku Matha Mukisa yakiguddeko oluvannyuma okubeera nti no yali ku siteegi omwana n'agamba naye kiki kino ekizimbye wano bannaaye. Kayimba chimatha mkisa kayimba mpoze naku zino. Kwetega. Yeteze bulungi nyo. Omwana nakwata kucheteze na gamba. Omwana gwenga wetega. Bwato matha mkisa. Nga katambi wokalaba ngo. Omwana mufiringa. Chyo mkiso mulungi. Tana higa mpisa za nuwaji. Kubawo nuwaji. Chandi wade chikondo. Wachigo chiganda. Ngeri jari omukazo omugando omutufu. Na matha mkisa. Tana higa na ya gambi wai. Mundo no mamsembeze ko saidi zeri kubanga akute kucheteze. Nayo wayambadde. Ndoza obo yambadde bwotyo. Bintu binza kutambula we bityo. Mba mukwatidde. Yabadde rumors yalaika ade ku rumors. Nga performinga. Banai. Bintu we bityo byabadde. Dana Nabatanzi naye yaguddewo olutalo openi leero yagambye wa NCDC mwogedde ku lwasa muvumye bagambye dobozi baliro ze biki. Ebyo nabyonna. Nembi guminkiriza na ya teka timpulira nkoye mnaye. Mpulira nkoye ore nsonga antino. Walu waba koziba TV babidi Zahara Tooto ne Kayz. Ntibamu gudeka kanyaga tamanyo wachigendere wachia company. Kubanga company emweru anjisomu koziba company. Ndala oba just bantu. Na ita alishua nga katambika no woka ulira kanka kue. Abono simanyi wawe wengenda buteka webulaga. Na ye chibi nyo okubanti media tujifude chintuwe chila tujifude yoku rani intalo. Chiruma nyo okubanti abantu abasinga badide media ori presenter. Na wera ku TV oloza ya jajawe natanko vuma presenter omulala. TV namba, TV nga nene namba gagadde. Nebera jebadde, netandiko okulwanyisa omuntu omu. Newebuza TV ye ina problem ku muntu abakozi bayo beba ina obuzibu ku muntu waluche sitegera. TV ye ina obuzibu ku muntu abakozi beba ina obuzibu ku muntu TV namba. Namba neyegatta yonna erwanyisa omuntu omu. Sikitegeera. You know, chibuzabuza. Aba yabakola ki? Mukyogere nse kitegeere. Mukyogere nse manye. Kubanga entalo ze muli mu kulwana zisusse entegeera y'abantu. Entalo ze mulwana zaaki? Yabatira bammwe, yabakolera ki? Nemu creating amawulire, nemu geesaasaanyiza, nemu geejirawo, nemu ewa ansa, nemu zeddamu, nemu ebuuza ebibuuzo buli kimu nemu kikola. Kati omuntu tabaliiko, mwaka mulamba. Tuyingiddo omulala mukyali ku kintu kyekimu. You're fighting one person as a TV station. Chiswaza. Chiswaza. Ekyebuuzibwa mu abalwanira gye mulwanira mulwanyisa TV omulala gy'akolera bamulwanyisa muntu. Mwogere nseetegeere. Chiswaza, but kibi nnyo nti essaawa eno TV ze tuyimirirako essaawa eno wano wendi Nabatanzi. Lugenda kukya ku makya ng'ate emyaka ebiri okuva kati wayimiriddewo omulala. Kitegeeza emirimu si gyaffe. Abatukozesa batukozesa bukozesa tukolera zi TV station nesi zaffe. Tuba tulina okwerekeramu ak'obuntu. Nga tweyongerayo mawulire amalala Halima Namakula naye yavuddeyo n'agamba anoonya musajja akooye okubeera abeera nakyeyombekedde.
yalaika akoyo bwanne cheyombekedde anoonya omusajja naye omusajja olina okujja ng'oli muto omukko ku myaka okusinziira ku ye ng'agamba beera mukko n'emyaka at least ebiri wansi kuba ye takyuka tumulabidde ebbanga nono amaalimu badde tokyuka kuba obadde nakyeyombekedde abasajja wawuuba ojjo kaduwa ku supidi naye weewuunye Halima wuno nga annyonnyola ku musajja kikaki gw'ayagala tebalimba tebalimba abaana mukaaba mugamba nti maama lwaki atambula ng'obwomu maama lwaki agenda mu restaurant nga talina muntu amukoteko ku mukono maama lwaki agenda ku mikolo nga talina awamuvaako mabega kakati neŋŋamba nti omanyi nti mwe abaana mwe mukola ki mwe muba munoonya mwe munoonye oyagala musajja afaanana atyo omusajja afaanana atyo omusajja oyo ayina okuba kusanga ayina ku ssente kala sijifaako kala sisosola kuba buli omunze mutwalira wamu naye ate kuba ng'akyalinako ku maanyi ng'akyasobola okuba nti bwe mba siri ndi wano ŋŋenda oggwa asobola okukola okunsitula owulidde omusajja oyo nga bwe nzigumiza oteeka okuba n'essente kuba sigaba nze sigaba ssente sigabira musajja ndi old fashion fedda nedda omusajja nga yakuwa nolwekyo njagala omusajja nga yajja okumpa yajja okundabirira yajja okundiisa njagala omusajja aŋŋamba tuulaawo nze nkoleko kunange ku buli kimu bwe nnoonya oyo njagala omusajja ajja okwagala abaana bange mmwe saagalaga nti ng'abaana bakuyitiriddeko nedda njagala nga ajja kwagala abaana bange mwenna mwenna yooyo omusajja gwe njagala naye ng'emyaka gino giteekwa okuba nga giriko ebiri esatu wansi wange kuba nze nga bwe mumanyi sikaddiwa nakagamu ebiri kati njagala awo ng'ali mu ataano nga gaggwayo bwe gati awo naku olwaleero nga badde mazaalibwa ga General Muhoozi nga bwe twakugambye naye abiga ye agambye ku mulundi guno nti abanaayi sigenda genda kubanga era ndajana emirundi mingi nga sirina buyambi bwe nfuna ate ogenda okulya emmere naye nga nze obucupa buntuukako weesanga kati abannayuganda munaasaasiramu ku bigayi ne mumuddiraddiramu kuba naye abalaze nti olwaleero amasenyu agepenyeemukka akatonotono naye nga tukyali awo Bobi wayi naye yayingidde ekibuga olunaku olwaleero abadde ku BBS bafide rwani ya Bobi Wine ebadde ebadde yanjawulo anayi nze kanji komyawo gwira bombulire lere badde bafide ya Shadraka Shadraka wezeze myaka 12 badde newunya ate kirese president mu kibuga kiki adaze kukuza mazali wa ga Shadraka myaka 12 naye newe kankuwa katambi gombulire kiki olabye Saidi eri anja kola yoka video akenja ulondoza anja kubera ne isima anyinyonyole ebintu nga ebitambudde mugamba ate yo Saidi sijiweleza ebifanani saso bodde genda yo saba de na kadi atenga kamera tosobola kujitwala kujja konga wafunye clearance kwega bibadde biwanvu naye bino bibadde wano ku social media so byenkoze seza biri sinabira bakonnyo kiryao naye Chemanyu gena kubera ne isima atunyonyole ku birthday bwene betambude. Nyongero bajo kizanta mawe ganongo nakaba tusibwako mu Connect Properties Uganda Limited bakafulwarest business mugwanga Uganda gowe naye agalo kwekula kulanya mu nkula kulana eyafe yechifirika
genda yobengo sobolo fune takaba sangi wa Kampala Road Mabirizi level 7 wamune nasa na kumastowo opportunity bank building level 2 ujo kubasange namba ze simu zaabo ziraba bakubireko webenga wasobolo kuyamba wechituka kuchari yo estate netamna ne Jolink restaurant and bachireka plus gardens restaurant ya mlembe nyo genda wechireka just masoka shero ujo kubosobolo kubirango laba Jolink gomu imbi osoteke kawe chivuru woberanga gwe oyagala kutekawo birthday party wedding meeting byonna byonna babikolako ate nga basajja n'abakyala baweereza bulungi nnyo n'okufumba kwa mulembe nnyo awo ku Jolink restaurant and bar Kireka yitira wobe ng'osobola okufuna services okituuka ku byemmere n'okuwummulako ne leisure jagenda awo ku Jolink restaurant and bar Kireka Biva Organic basangibwa ku Access Building Dr. Senjobe gyali okubeera nga kuweereza nga kose eddagala ery'obutonde genda yabe ng'asobola okujjanjaba nga kose eddagala lya butonde lyokka n'agamba nti eddagala ly'obutonde iba ne side effects ntono nnyo oba obutabadde nakamu naye genda yo Dr. Senjobe musawo mutendeke ajja kuba asobola okujjanjaba endwadde nga akozesa eddagala ly'obutonde basangibwa ku Access Building just opposite Hotel Sojovaro wa ku luguudo Lubaga Road olutunudde mu roundabout eyengalabi ojja kuba basanga aba Biva Organic ne nabaze simu zaabo ziraba ba sponsor afebo nabe tulanga so genda yo bengo bawagira osobola okubezaawo ne da final channel it is the final channel be in the know we out.